nkwanyiriza nnyo ku lutimbe gagadde olwa HTV akadde kabaka mawulire agadde mansi agano nno tugakutuusaako gaba gafudde mu wiiki okuva lyatandika okutuusa akadde kano ke tulimu olwaleero. Emboozi nnyingi ezikoza amawulire mweno wiiki era nga tubirabye nti General Henry Tumukunde yakwatiddwa ku lunaku olwokuna akawungezi era nga n'emboozi endalalala twalabye omuyizi yakubiddwa essasi eryatuuse n'okumuyuza omumwa wuuyo mpaka mulago mu ddwaliro so nga te n'emboozi ezimu kirwadde kya coronavirus kikyagenda mu maaso n'okubeera nga kifuga eggwanga amawanga ag'enjawulo. Minisita w'ebyobulamu mu ggwanga Uganda ewiiki eno yatuuzizza press conference n'abaako byategeezezza eggwanga wakati mu bwerinde obw'amaanyi. Emboozi eyo n'endala nnyingi byonna bye tugenda okulaba nga oba oliawo twogerako akadde kano wabula ndi Henry Stills Muyinda okubeera nga bikutuusaako wabula nga siri nzekka ndi ne munnange Nabbosa Jauhara nkwebaza gwe wenna eyeekomidde ku HTV webale kubanga otulaba oba n'olaba programs zaffe zonna ezigenda mu maaso. Nabbosa tugenda tandika n'eggulire erimu kwago agasinze okubeera oba oliawo ku mimwa gy'abantu mu wiiki. Omuwala yakubiddwa essasi wali mu kibuga Kampala gwomu ku yaripootinze emboozi eno kyabadde kitya? Omuwala ono bamuyita Nancha Rachel era nga muyizi ku ssomero lya Lugazi Mixed Secondary School. Yabadde ali ne maama we nga bali nga amuzza ku ssomero wabula mu kafubo kano abasirikale ba KCCA we babadde bajjira ne poliisi ng'ebakuuma naye nga abasirikale bano aba KCCA babadde bagezaako okulaba nga bajja abantu abatembeeyi nga babajja mu kibuga Kampala kuba abatembeeyi abo bagenda ne bajja mu kibuga ne babeera nga bali bangi nga n'omuntu talina wasobola kuyita. Kati KCCA egezaako okulaba ng'ejja abantu abo mu makubo okubaako ewantu we bakola ki we batuula ewamu. Kati mu kafuba ako abatembeeyi bagezezzaako okukola akavuyo mukola akavuyo ak'amaanyi basobodde okukwata emmundu era mu butanywa essasi lyavudde mu mmundu ne liba nga likuba omwana w'essomero n'omumwa eyabadde agenda ne maama we mu paaka. Katono nnyo tugambe nti abaserikale bano babadde ba kitongole kya KCCA kuba neewunya abaserikale ba KCCA bakwata emmundu batambula n'emmundu oba balina ekitongole kya poliisi oba ekitongole kya bakuumaddembe ekirala ekyabadde kibeeyunzeeko. Abasirikale ba KCCA bano babadde bali ne poliisi ya Uganda ng'era poliisi eno yegezaako okukuuma abantu abo okulaba nga abatembeeyi bano tebabakolako ffujjo ly'amaanyi naye kyabasusseeko abatembeeyi bagezezaako okukola effujjo nga bagamba nedda muyitiridde okutwala ebintu byaffe ate temubizza tetumanya mukola ki gye mubitwala. Kati mu kavuyo ako poliisi we yanyigidde ku ki ku mmundu essasi ne livaamu omwana ono Nancha Rachel yabadde agenda ne maama we ku ssomero ne bamukuba essasi ku mumwa eryamuggyemu amannyo. Ensonga ey'amasasi okubeera nga gafuluma mu mmundu z'abakuumaddembe ensangi zino ndowooza KCCA esoose tukirabye emirundi egy'enjawulo nga emmundu zigenda zifulumya amasasi mu ngeri oba oliawo yeewuunyisa wabula emboozi eno katusooke tugirabe n'oluvannyuma ate tukomewo tusobola nga tweyongerayo. Abasirikale ba KCCA nga bakuumibwa poliisi bakoze ekikwekweto ku batembeeyi ne bakuba amasasi mu bantu agatwaliddemu omuyizi wa Lugazi SS ow'emyaka 18 Nancha Rachel agamusasebudde emimwa nga ne nnyina Nakachwa Irene tegamutalizza. Kabadde ne maama waako ng'akaza ku ssomero oba wakoze eki bakakubyamu abantu n'amanyo tegayika wansi. Bakoze batya? Bakakubyamu abantu oba kiki kye bakakubye nga n'amanyo gonna bwe gatigayise wansi. Mwana mpate naye ng'afa bw'ati afuluma bw'ati mu paaka jeno ng'adduka. Kati ekintu musajja watoneza bw'ati ndeesekula bw'enti omwana ng'aninga wano bw'ati. Nnyina wa Nancha nga musuubuzi wa Mukene ku mwalo e Kasenyi atutottoledde engeri gye bakubiddwamu amasasi. Tubadde tugenda kulinnya paaka nga tugenda kulinnya paaka omwana ne bamukuba amasasi.
Poliisi etegeezezza nti abasajja baayo ababadde mu kikwekweto kino baddiziddwa ku bbali nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Abasirikale baffe abapoliisi tugenda kubakolako, action will be taken kubanga waliwo a situation gyetera nnyo okubagamba nti oba olaba situation eri bweti vaawo oba tokozesa maanyi nnyo. Kati tugenda kukola okunoonyereza tuzuule ani yakoze kino ey'okulumiza omwana oba okuba amasasi oba ani yafulumiza amasasi eyakutte omwana. Tugenda kubakangaluva oba tugenda kubavuna n'omusango nga tumaze okukola okunoonyereza kwaffe. Abakoseddwa okuli Nankya wamu ne nnyina baddusiddwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi. Nabbosa Jawhara ku HTV. Kale emboozi eyo tukyagenda mu maaso n'okuba nga tugitunuulira. Okusinziira ku poliisi, Uganda Police, kiwandiiko kyasobola okubeera nga ate efulumya ku mukutu gwa Facebook kyalaga nti abantu basatu mu kavuvuŋŋano kano bwe basobola okubeera nga ate obaolyawo bakosebwa nga kuliko omukadde w'omuwala wa senior 6 omuwala so nga wajjo omusajja eyali mu mirimu gye nga yeekolera mirimu gye eyamanyiddwako erinnya erya Jimmy lyokka era ng'ono naye essasi lyasobola okubeera nga obaolyawo lyamukwatirayo era nga naye waali apooca nabiwundu. Poliisi egamba nti kana kavuyo kabadde kamundi gwakubiri nga abatembeeyi bagenda mu maaso n'okubeera nga bakola efujjo ku bakuumaddembe oba olyawo ku bakozi b'ekibiina KCCA bagamba nti omulundi gwakubiri. Kyogerako kyolooza poliisi yabadde ntuufu okureactinga mu ngeri gye reactinzeemu ku bantu bano. Poliisi ekintu kye yakoze si kirungi kuba kati abantu basatu be balumiziddwa, omwana ali mu siniya ya 6 ekyo kiraba bagenda kuba baregisteringa kola moxi kola ki ne kati omwana bamukubye. Omusawo ye yagambye nti omwana kijja mutwalira weeks ebbanga lya weeks 6 era kijja kuba kimutwalira ensimbi ezisukka mbukadde 10. Ate nga maama we muyagambye nti nze ndi mukazi musuubuzi wa mukene ku mwalo sisobola kufuna sente ezo zonna zisobola kukola ki kujjanjaba mwana wange. Kati poliisi eyo singa ebeera ng'ekola ebintu ekimanye nti esobola okulumya abaana abato, esobola okulumya abantu abakulu, esobola okulumya abantu ba wansi n'abantu bewaggulu abalina n'abatalina. Kati poliisi erina okuba n'obwegendereza obw'amaanyi ng'ekola ebintu ebyo. Singa yazze teyandizze oba na tear gas kyandikosezza abantu, teyandizze na masasi, teyandizze na bintu bikola ki birume abantu oba naye bangezze n'amasasi gaayo naye neetasonga mundu mu bantu wabula neesonga muki mu bbanga neerabanga bwekuba essasi mu bbanga abantu bajja kwekanga wabula si kutunuza mundu mu muntu okitegeera n'ogimutunuzaamu ate n'ogita essasi ne livaayo ne lisobola okulumya ki omwana. Anze ndowooza nti mu ngeri y'emu ekintu kino kyongera okubeera nga oba olyawo kiina ekyokuyiga kye kituwa nti tulekere nnyo okubeera nga oba olyawo twenyigira mu ffujjo. Poliisi erina orders zeeyisizza tugezeeko okuzigondera. Ebitongole nga KCCA wekivaayo ne kiyisa etteeka nti abatundira ku nguudo musobole okubeera nga oba olyawo mwekolamu omulimu tubafunire we musobola okubeera nga mukolera awatongole obutale we buli era Kampala erina obutale obw'enjawulo tulabye akatale kawandegeya ke baazimba nakasero waliwo akatale so nga n'ebifo ebirala bingi ebiri guaranteed okubeera nga bikolebwamu emirimu ng'egyo. KCCA wevaayo n'enteekateeka nti baagala streets za Kampala zibeere somehow organized and clean. Ndowooza nti mwe ng'abasuubuzi temulina kugenda mu maaso nakubeera nga muwakanya enteekateeka zino naye nze ndowooza nti bakozesaamuko. Anyway poliisi kyeyakola nsijja kiwagira nti kirungi naye oba olyawo nja kukiza ne ku batembeeyi nti balina okubeera nga barespectinga amateeka gano. Naye singa omutembeeyi oyo abeera bagambye katugende mu katale ka KCCA akali ewandega olowooza bajaamu kuba abatembeeyi abo bangi abatembeeyi bangi to the extent basobola kukola ki kujaamu akatale k'ewandege yaako kayina ewa mmere
kalina ewengoye kalina ewa saloni kalina ebintu bingi singa abantu abo bajja bonna tebasobola kujyamu ate ekirala bwe bagamba nti bagenda eri waggulu ewasemba abantu banaava batyeno wansi basobole okwambuka waggulu bamanye nti eno waggulu waliyo abengoye eno waliyo abapeegi eno waliyo abaki okitegeera ekyo ndowooza eyo ndowooza nti esobola okubeera nga oba oliawo erowoozebwako naye ate wogezaako oba oliawo ogerangiranya amawanga amalala agakulaakulanye n'eggwanga laffe Uganda sirowooza nti eggwanga nga erya sijja kugeza ku America eri waggulu nnyo kuffe njageza ku mawanga nga ggwanga ki South Africa waliyo ebibuga nga Cape Town kyenyinza olowooza ogamba nti sirowooza nti abatembeeyi naye ebibuga ng'ebyo abali bangi nga walaba mu Kampala and disorganized Kampala awo osanga omutembeeyi abakwata abantu oli mutambula ku bibyo akukwata omukono nti akusudde empale ku kibegabega otambudde nayo mpaka eri talina olaba ensonga ezo statement ezo abantu bangi abalina obuvunaanyizibwa abasajja babitiibwa batambulira mu Kampala naye abatembeeyi kwegamba balina engeri gye beeyisaamu ate sigamba tuvumira oba oliawo omulimu gw'obutembeeyi naye balina okubeera nga oba oliawo beerongoosa era gwe ali ku TV tulaba ng'oli mutembeeyi olina okubeera nga weerongoosa n'enteekateeka za gavumenti oba oliawo tusobole okubeera nga oba oliawo tuzigonjoola mpola okusinziira ku babadde ne poliisi nayo ng'okyali ku batembeeyi okwegonjoola ne poliisi ekkakkanya obusungu ereme kugenda mu bantu na busungu okitegeera kuba tulina okuva wano ng'okimanyi nti abantu gyendaga bagenda kunkyankalanya kati bw'oba okimanyi nti abantu bagenda kunkyankalanya genda mpola genda n'obukakkamu togenda na bintu bigenda lumya ki bantu nze ndowooza nti ekikolwa ekyo tekinateekebwa ku poliisi nga institution kubanga yo nga yo police balina kye bayita professional ethics nti babasomesa ebintu bino okucontrollinga emotions nti abantu olina oconsideringa individual differences nti abantu balina empisa oba oliawo ez'enjawulo nti buli omu olina okubeera nga ate odiringa naye okusinziira ku kiti kyajjiddemu wali abantu abakambwe oba oliawo waliyo n'abantu abakakkamu police kyenyinza okubeera nga ngamba nti basomesebwa okubeera nga bacontrollinga amawanga gonna mu Uganda okudiringa n'omuntu owa buli kika kyendowooza nti omusirikale singa avudde mu mbeera n'akuba omuntu esasi oba n'afulumya esasi ng'era abogezi ba poliisi gye bazenga bagamba ku masasi agabadde gafumizibwa nti toyinza kiteeka ku poliisi wabula okiteeka ku muntu ye nga akikoze era poliisi okusinziira ku poliisi egamba etya abafulumiza amasasi gano baliwa twasobodde okwogerako ne Patrick Onyango omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano era yagambye abalumiziddwa basobodde okutwalibwa mu ddwaliro ekkulu Mulago okufuna obujjanjabi era poliisi egamba nti eri mu kukola okunoonyereza bano abasirikale baayo ababadde mu kikwekweto kino bateekebwe balindeko okudda ku mulimu banoonyezebweko paka we banaamanya nti ono n'ono be baanyize essasi banoonye n'ensonga lwaki baanyize essasi poliisi ekyali mu kunoonyereza olowooza ekyokuteekebwa ebbali abasirikale bano abakoze ekikolwa nga kino ekyokuteekebwa ebbali kiyinza okubeera nga kimala olw'ekikolwa ekyakoleddwa Patrick Onyango ye yagamba nti abantu bano bagenda kukangavvulwa nze era kyendowooze banaaba bakangavuddwa bajja kukakkanya obusungu bwabwe tebajja kuzza busungu buno mu bantu tulina emboozi nnyingi ez'okubeera nga twogerako olunaku olwaleero era nga butereevu tujja kubeera nga tusala eddiiro tuddeko ku mboozi endala olunaku olwokuna wiiki eno ennaku z'omwezi zaali 12 akawungeezi ku ssaawa ng'emu ey'olweggulo Lieutenant General Eli Tumukunde ojja kunsonyiwamu katono Lieutenant General Henry Tumukunde yasobola okubeera nga oba oliawo yalumbibwa nasobola okubeera nga yakwatibwa ebitongole by'abakuumaddembe era no yajjibwa wali ekkololo ku ofiisi ye Tumukunde yakudiramu ekikwekweto kino ekyamunona
yali CID Madam Grace Akulo era ngono olwajibwe kololo yatwalibwa wali kibuli okubeera nga recording a statement era olwajibwayo nasobola okubeera nga yayolekera waba mwolekeza kireka ku SIU Special Investigation Unit. Okay, tumukunde tumulabi mu weekend. Olowooza ki ku nsonga y'okwatibwa kwa Tumukunde? Tumukunde twasobodde okutuukirira omwogezi wa police Patrick Onyango n'agamba nti ekintu ekyakwasizza omwami ono yagezezzaako okulya mu nsi y'olukwe ekintu ekitali kituufu mu nnansi oba mu Uganda okutandika okulya mu nsi y'olukwe oba n'osalawo okwatagane n'ensi eziddiridde ensi yo otandika obba kumamu omuliro nga gw'obagamba twetaaga nkyukakyuka singa nkwatagana nammwe tusobola okukyusa Uganda ne tujjako omukulembeze ne tuteekako ono biki bwe twagendeko ne Patrick Onyango yagambye yezeezo ezimu ku nsonga ezakwasizza omwami ono Tumukunde. Omusango oguyitibwa treason mu luzungu gwekusa kukulya mu nsirukwe. Mu kusinziira ku mwogezi wa police agamba nti Henry Tumukunde azenga azi misango gino bwe yali ayogerako ku mikutu egy'enjawulo omuli ejja radio n'ejja TV waliyo ne statement gye yafulumya era nga Uganda Police nayo yajogeddeko yali ekwatagana ku ngeri nti singa eggwanga lya Rwanda lidda emabega w'omuntu yenna yewaddeyo okubeera ng'akyusa obuyinza mu ggwanga lino Uganda. Police kyegamba nti kino oba oliawo kikuma muliro mu bantu n'okubeera nga mu mawanga waliwo emberanyi eriwo already wakati w'eggwanga lya Uganda n'eggwanga erya Rwanda. Kati Tumukunde wavaayo n'afulumya statement ng'eno olowooza kiyinza kukosa kitya oba buzibu ki bwe kiyinza okuleeta mu ggwanga lino Uganda? Tumukunde ye okuvaayo n'aleeta amaanyi na aba awa abantu bano abaagala entebe y'obwa president mu Uganda amaanyi kati bwanajja n'abasindiikiriza n'agattamu ensi ziri zigenda kwekwata neeno basobole okufuna amaanyi bajje baleete akavuyo mu nsi Uganda ekigenda okuleeta obuzibu weesange ng'abantu abatabiriimu bafiiriddemu abaana bafiiriddemu buli kimu nze ndaba nga omwami ono Henry Tumukunde ayagala kucyankalanya nsi kuleeta buzibu kuleeta olutalo kale kutandika lutalo. Okusinziira ku bantu ba bulijjo bamu be nabadde nnyumyako nabo bagamba nti Henry Tumukunde tebannagenda mu maaso nakubeera nga bamukkiririzaamu. Omu eyamanyiddwako erya Jowero yaŋŋambye nti Tumukunde ayinza okubeera nga akyali n'akakwate n'omukulembeze w'eggwanga engeri gye yafugako gye yasavingako mu gavumenti eno emyaka egiweerako ddala. Kinajjukira nti Tumukunde yaliko minisita ow'ebyokwerinda era nga mu kifo yalwamu okumala emyaka egiweerako ddala wabula abantu oba oliawo tebannamuteekamu bwesige nti ali ye muntu omutuufu asaanidde okubeera nga areplacinga omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Tumukunde bw'abanga abantu tebamwesiga bw'abanga akyalina akakwate n'omukulembeze w'eggwanga ate ng'alaga nti ayagala kujjako omukulembeze wa ggwanga kiki ky'abaabala kaki kaabaleetawo awo wakati? Okusinziira ku bantu bembadde nnyumyako nabo bagamba nti obululu bwa opposition bubeerayo wabula nga obululu bwa leading party nabo bwo busigala constant. Ekitegeeza nti population mu Uganda webeera nga y'abantu 100 be balonda 50 mu opposition 50 ba ruling party. Kitegeeza nti opposition webeeramu abantu basatu abesimbyewo mu opposition bajja kugabana obululu buno 5 obwa opposition such that omu afunako 2 omulala nafunako 3 omulala nafune 10 ruling party nesigala ng'efunye obululu 50. Okitegeera anti amakulu nti omukulembeze singa abazza omu okuva ku ludda lwa opposition wabeerawo enkizo ey'amaanyi okubeera nti
obululu buli bwonna oba bugenda kudda ku side ye obwa opposition oluvannyuma okubeera nga waliwo obutakwatagana wakati wa opposition na ruling government. Olowooza kituufu Tumukunde ono azze kubeera nga atwalako obululu obwabo abajjira mu opposition kubeera nga abugabana nabo? Tumukunde ye ebintu bye bibuzaabuza, ngenda kweyongera okumunoonyerezaako era nja kubamba buulira ekituufu kiki mu Tumukunde ono kyagezaako okutegeeza. Emboozi ya Tumukunde bwetyo bwekyali, wabula teweerabira nti oli kuga Dimansi gano nga ge mawulire agaba gafudde mu wiiki tukyeyongerayo, era nga emboozi emu eri ku buli mumwa gwa muntu ensi okuva gyetandikira okutuusa gyekoma y'emboozi y'ekirwadde kino ekya coronavirus. Era nga mu Uganda wenna gy'oli nja kubeera nga nkukubiriza era nkutegeeza nti beera ku bwerinde, gendera ku mateeka g'abasawo nga bwe batugamba okwerinda ekirwadde kino ekya coronavirus. Jawhara, ekirwadde kino ekya coronavirus okirabye, kiki oyinza okyogerako? Kyenyiza okwogera ku kintu kino nti buli lukya ekirwadde kya coronavirus kyo kyeyongera okusensera amawanga ag'enjawulo, era nga wetwogerera ekirwadde kya coronavirus kizze ku lukalu lwa Africa nga eggwanga lya Kenya liyo lyatuuseemu ekirwadde kino, naye nga obudde we bwakeeredde olunaku olw'ejjo ekitongole ky'ebyobulamu ekisangibwa e Rwanda kyakirangiridde nti baafuna omuntu okuva e China yajja mula okuva e India, yes, n'atuuka mu ggwanga lyabwe. Kati wewayiseewo akabanga ogenda omukebera ng'alina ekirwadde kino ekya coronavirus, ekiraga nti obudde buno ekirwadde kituuse mu Rwanda. Uganda y'emu ku amawanga agatannafuna keesi yonna eya coronavirus. Mu wiiki yennyini eno minisita w'ebyobulamu mu ggwanga Uganda Dr. Jane Ruth Aceng yali mu press conference wali ku kitebe kya minisita w'ebyobulamu ewandegeya. N'ategeezanga gavumenti ya kuno bwetaddewo enteekateeka ez'enjawulo okubeera nga oba oliawo etangira ekirwadde kino okubeera nga kyegirisiza mu ggwanga lyattu Uganda. Mwezi enteekateeka gavumenti yakoonako kubeera nga oba oliawo efuuyira eddagala eritangira era nga lino lyakubeera nga likozesebwa ku kisaawe Entebbe okusingira ddala abo abayingira eggwanga Uganda bonna bakubeera nga bakeberebwa ate babafuuyire eddagala lino. Emboozi eno tugenda kubeera nga tugiraba, katusooke tugirabe oluvannyuma tudde tubeere nga tubaako n'ebirala bye tumanya. Minisita w'ebyobulamu Dr. Jane Ruth Aceng ng'ali ku kitebe ky'ebyobulamu ekisangibwa e Wandegeya mu Kampala wakati mu kaweefube w'okutangira ekirwadde kya coronavirus ategeezezza nti gavumenti erina enteekateeka z'egenda otteeka mu nkola okutaasa abantu ekirwadde kino. Eno yakuyita mu kufuuyira eddagala naddala abayingira eggwanga okuva mu mawanga ag'ebweru. But what is required of every country is that you try as much as possible to protect your population and ensure that they remain safe. So the measures we are putting in place is 1, to prevent importation, and 2, to protect the population. Ono ategeezezza nga gavumenti ya kuno bwegenda okusooka okusiba kalantini ya nnaku 14 ku bantu bonna abayingira eggwanga okuva mu mawanga 16 omuli n'eggwanga erya America. People residing in the following 16 countries: Italy, San Marino, Iran, South Korea, France, China, Germany, Spain, Belgium, the United States of America, United Kingdom, Netherlands, Sweden, Norway, Austria, and Malaysia should consider postponing non-essential travel to Uganda. Wabula, waliwo n'ababiri abakwatiddwa mu disitulikiti y'e Mayuge nga baliko n'eddagala lye baguza abatuuze nga babalimbye nti liwonya ekirwadde kino ekya coronavirus. Kino minisita kitadde ku mululu na bukumpanya obufumekedde mu bannayuganda. Wabula takomyawo n'ayongera n'okulabula abannayuganda okubeera abeerinde ku bikolwa nga bino. We have clearly indicated that there is no vaccine as yet. So if people go out to imagine that they are vaccines and they get vaccinated, it is wrong. We have told you there is no therapeutic treatment. So what we are giving you is correct, genuine information, and that is why I come here with them to re-emphasize
that we are giving you correct and genuine information. Bino webijjidde nga Speaker wa Parliament ya Uganda Rebecca Litwala Kadaga yategezeza abakungu ba Parliament nga government bwetadde envumbo ku Bannayuganda abafuluma okugenda mu mawanga ag'ebweru nga China, Iran, Italy n'amawanga amalala. Henry Styles Muyinda, HTV. Minister Munjogera ye akonye ku mawanga 16 agatakkirizibwa kusindika nnyonyi yonna kubeera ng'oboolya weerandinga wano mu ggwanga Uganda. Mu mawanga gano gakonyeko mwe muli n'eggwanga erya America. In fact, mugamu ku mawanga gye tusobola okubeera nga tujja obuyambi, tujja ebintu bye tukozesa waneeno, mawanga amalala nga England, oboolyawo China, kinoloza tekikoseemu development oboolyawo enkulankulana mu ggwanga Uganda okubeera nti ennyonyi tezikyakirizibwa kubeera nga ziyingira mu ggwanga Uganda. Kabeere munnansi nti akomawo kuva mu mawanga takkirizibwa. Ekyo kyo kirina okukosa eggwanga lyattu Uganda kubanga abantu abasuubula ebintu China ne mu nsi endala tebakyasobola kukkirizibwa kuva muno kugenda eyo oba n'abantu abaveeyo okujja muno okugamba nti yagenda okusuubula ebintu ate aveeyo abireete muno tebakyasobola kukkirizibwa. Kati omuntu yenna bw'abanga yasuubula ebintu by'alina okuba nabyo by'alina okutunda paka ekirwadde kya coronavirus bwe kinaggwa mu nsi. Bw'abanga ebintu bimuweddeko alina kubeerawo n'amanya nti kati ebintu bimpeddeko sirina kyentunda era sikola ki sirina. Obutagenda eyo kino kigenda kukosa nnyo ensi, kigenda leeta obwavu kuba abasuubuzi bagenda bba tebasobola kufuna ki bintu. Obwavu bwo bugenda kujja n'abantu abajja okulwala bajja lwala n'abantu abajja okufa bajja kufa, ekintu ekigenda okukosa ensi. Naye ng'ate minisita ye bwe yabadde ayogerako eri bannamawulire yagambye nti waliwo ensonga ezirina okukolebwa okulaba nga abantu bano aba Uganda tebafuna kirwadde kya coronavirus newankubadde bagezezzaako okutangira abantu okujja n'abantu okugenda. Naye mu bantu abali wano toyinza kumanya nti oba ono yajja alina ekirwadde kya coronavirus nga tebannatandika kukola ki kuteekawo nsalesala oyo nti temuddamu kugenda oba temuddamu kukola ki kuyingira. Kati nga ekyabadde mu kibuga ebbanga eriise omuyindi yagenze n'ayasimula mu kwasimula abantu ne bagamba omuyindi alina coronavirus mu kifo ky'abantu okudduka wabula baba basazeewo okusembera basobole olaba ki omuyindi ono. Kati ekintu ng'ekyo abantu ba Uganda balina okukyewala. Bw'obeera mu bantu abangi olina okulaba nga abantu abo beewala tosembera bantu bangi wano. Kati omuyindi ono abakubanga mu butuufu alina ekirwadde kya coronavirus omanyi bannayuganda abandivuddewo nga balina ekirwadde ekyo bo mu kifo ky'okudduka basembedde buki busembezi kulabira ddala omuntu ono alina coronavirus gyoli bagenda mulabira ku maaso nti bannange yuno alina ki coronavirus. Abamu ne bamukwata nako bwe bati ate nga bw'omukwatako bw'osoomuka. Coronavirus atambulira bintu bingi, atambulira ku nguudo, atambulira mu nyonyi, atambulira buli wamu, atambulira mbikyafu okutte wano okuttewo biki abantu bye batakola ki bye batagenderako. Bakugamba weebika ennyindo abantu tebeebikka bo bawoza coronavirus tagenda kola ki tagenda tuuka mu Uganda balinga abakipimye nti coronavirus tagenda tuuka. Munnange muve bantu abangi abantu bani wano bangi vaawo tosemberawo abantu bakanya kola ki kusembera tokwata mbino abantu bye bakola ki bye bajjamu. Ekirwadde kino kitwetoolodde eggwanga Uganda era nga mu ggwanga erya Congo ekirwadde kino bamala okukiripootinga nti kyatuukayo. Eggwanga erya Kenya lyafunyeyo omulwadde so nga eggwanga erya Rwanda nayo olunaku olw'omukaaga minisitule yakakasizza ebyobulamu nga we bafunyeyo omulwadde w'ekirwadde kino kya coronavirus. Sudan yo yafunyeyo eyafudde ekirwadde kino yabadde omu ku weekend eno yennyini mu wiiki eno. Kitegeeza ki nti minisita okuvaayo nasobola okubeera nga awera ennyonyi eziyingira eggwanga Uganda eziva mu mawanga ag'ebweru yandiba omutuufu kubanga twalabye n'eggwanga erya Bungereza in fact amawanga gonna oba agasinga nti gaweze n'ebyemizannyo mu nsi zaabwe nti Abangereza kino kyebadde bayita English Premier League abasobodde okuyanga naye bajongezaayo okutuusa ennaku z'omwezi nga 4 omwezi ogwokuna. German yasazizaamu liigi y'omupiira. Twalabye America amawanga gonna Spain ne Italy ekirwadde kino kyasookera. Ekirwadde kyayingidde mu basambi b'omupiira. Kooki wa Arsenal yalwadde Mikel Arteta abamu ku basambi nga Aubameyang ku Chelsea kuliko omusambi omulwadde
saako n'abantu abawerako ddala ekirwadde kino kimaze otegereka nti kyo kiri serious era nga kyazze kubeera nga oba oliawo kitabaala akadde kano tewannabeerawo ddagala likakasiddwa kubeera nga liwonye ekirwadde kino embagirawo wabula nga ewiiki yennyini eno waliwo bye bakwatidde mu disitulikiti y'e Mayuge era nga bano babadde babiri omusajja ne muwala we nga bagezaako okubeera nga batunda eddagala lyebabadde balimbye abantu mu kitundu ekyo nti liwonye ekirwadde kino ekya coronavirus era nga minisita kino yakitadde ku nguzi naoba oliawo mululu ogufumbekedde mu bannayuganda olowooza abantu bano bye bakutte bandiba batuufu nti bakozeyo eddagala olabayo omunnayuganda okukola eddagala eriwonya ekirwadde kino bwe twabadde twogerako ne minisita yatugambye nti muwulirize ebintu ebivudde eno ewaffe kubanga ffe tubawuleetera mawulire matuufu ne kati ono omuntu alese eddagala si musawo tabangako musawo muntu oba avuddewa n'abagamba nti ndese ki eddagala lya coronavirus n'abantu ne bayayaana banange balese eddagala lya coronavirus balese naye nga yo ministry egamba tennabakola ddagala tennabakuleeta kuba kufuna ddagala liwonya kirwadde kino naye nga era bwe banaaba balifunye bajja kuba batutegeeza wabula si kugendera ku bintu bya buli muntu abantu nga minisita bwe yayogedde nti mululu nakweyagaliza abantu banoonya ssente banoonya buli mbeera ebajja mu mbeera embi gye balimu kati lyeri eddagala lye bagezaako okulimbalimba nti baleese eddagala lya coronavirus ekintu kye mba temugenderako era buli ekinaaba kituuseewo mujja kuba mukifuna wano ku HTV tujja kuba tukibatuusaako. Ndowooza minisita ebigambo bye bannayuganda tulina okubeera nga tubigoberera oba oliawo tulina okubeera nga okakasa obubaka obuva mu byobulamu tubukakasiza ku Ministry of Health newunya bannayuganda notabamuko na kuwakanya nti gwe wakigezeseza kwani eddagala waligezesezaawo okumanya nti likola kubanga tetulina reportingayo coronavirus case yonna mu Uganda ate oli munnayuganda eyakoze eddagala n'oligezeseza kwani ku Munnakenya kumwekikuba Kenya bakaliportingayo omu wagenza China gye wagezeseza eddagala lyo naye nga byonna tubeera nga tubireka buli ssaawa emboozi tukyalina nnyingi era nga butereevu tugenda kubeera nga tusigala ku kirwadde kino ekya coronavirus wabula nga ate mboozi ndala ennaku z'omwezi nga 6 omwezi guno ogwokusatu twalaba nti ministry y'ebyensimbi mu ggwanga Uganda eriko ssente zeyaweereza abayizi era nga bano bannayuganda abawera ddala 105 abali wali eri mu kibuga kya Wuhan mu ggwanga erya China sente zino nga zaali zakwebeezaawo oluvannyuma lw'okuteekebwako envumbo nga bali mu ggwanga eryo olw'ekirwadde kino ekya coronavirus bano tebakkirizibwa kubeera nga basobola okubeera nga eggwanga eryo balyamuka okudda ku butaka e Uganda basibirwayo era nga ne balajjanira gavumenti n'abazadde baabwe awamu abasobola okubeera nga babayambako okubawa ku kafimbi oba oliawo akasente akatonokotono akukubeera nga beeyambisibwako kulya n'okwetusaako byonna basobola okubeera nga ate basobola wabula kyatubuuseeko oba kyewuniikiriza abannayuganda kwe kubeera nti ssente ezaali zateesebwako okubeera nga zisindikibwa zaali obukadde 2 zaali zikunuukiza mu bukadde 2 ze zaali zirina okubeera nga ziweerezebwa zezo US dollars eziwera ddala emitwalo 618 wabula essente ate ze basobodde okubeera nga basindika zabaddeeyo mu US dollars emitwalo 6 era nga zino zibalirwamu ensimbi ezawana e Uganda obuwumbi 2 bulambirira almost 2.2 billion shillings. Kyenyinza ogamba nti Ruth Achenge nga yono ye minister w'ebyobulamu emabegakaawo yatuuza parliament we bali mu lutuula lwa parliament yasobola okubeera nga yasaba parliament eyise sente zino zisindikibwa parliament neziyisa era nga zaali emiliyoni oba obukadde 2 bwe balina osindika wabula basindisa obuwumbi 2 okyogerako ki ensonga eno ekyokusindikira abaana bano oba okusindika mu nsi ya China obuwumbi 2 ng'ate babadde balina kusindika miliyoni 2 abantu bano bakozeemu obulagajjavu wabulanga
mbagirawo ekitongole kino eky'ebyensimbi kyayitibwa mu lukiiko ne batuula nga kyebaagala nga kibatuuzizza baagala okubabuuza ensonga ki eyabasindisizza ssente zino ennyingi kubanga ssente ze baasindise oyinza gamba nti twabadde tulina kusindika mitwalo 2 kale ne tusindikamu emitwalo 2 naye tekigerageranyako wadde era nga baagala okumanya ensonga ki lwaki era baayise minisita omubeezi ow'ebyensimbi David Bahati ne bamubuuza kiki ekyaviiriddeko okubanga musindika ssente zino eri abantu era minisita ono n'abagamba nti ensobi yo yakolebwa twasindise ssente ze twabadde tetulina kusindika wabula yavuddeyo n'abagumya n'abagamba namaze dde okwogera n'ekitongole yavuddeyo n'abagamba namaze dde okwogera n'ekitebe kya Uganda ekiri e China era ne twogera ku ssente ezo ne mbagamba yabadde ensobi wabula mutuweereze ssente zikomewo n'abaana abo buli omu afune ssente z'alina okukola ki okufuna kati zino ezibasigaddewo zikomezebwewo era minisita abagamba nti ssente zigenda kuba zikomezebwawo temweraliikirira. Emboozi eno ey'essente z'e China katusooke tugirabe tulyoke tudde. Ministry y'ebyensimbi eyitiddwa bukubirira okunnyonnyola ku nsimbi ezasindikibwa mu ggwanga lya China nga nnyingi okusinziira ku muwendo ogwali gulina okuweebwayo. 4 weeks ago, the Minister of Health presented a statement here, a joint statement on behalf of government, stating what government was doing to address the plight of students who are trapped in China. And we debated that statement thoroughly here. Madam Speaker, in that statement, the Minister presented a figure of $61,800 that was being prepared to be sent to China, through the Embassy of China, to the students to help them during this moment of hardship. Madam Speaker, as that may be, few weeks after the Bank of Uganda, a document, first of all, from Bank of Uganda leaked in the social media, but later it was confirmed that indeed the document was authentic, confirming that $600,000 was transferred to the Embassy of China. Ababaka bennyamidde olw'ekitongole kya gavumenti ekitwala ebyensimbi okulagajjala ne basindika ensimbi obuwumbi 2 mu kifo ky'obukadde 2. To clarify to this House, first, how it could happen that you just remit money, externalize money, a huge amount like that, not even near, not having any relation with the figure which was presented, 60 something, then 600,000. Minisita omubeezi ow'ebyensimbi David Bahati avuddeyo n'annyonnyola ku nsobi eyakolebwa okuweereza ensimbi zino. Madam Speaker, is that there was miscoordination to begin with, and we are correcting the matter because we received a request from Ministry of Education of 600,000, but Cabinet approved 61,000. So, and we are supposed to have gone with the Cabinet approval. That's the situation we are sorting out. Bahati agumizza ababaka n'ategeeza nga bwe yayogedde n'ekitebe kya Uganda ekiri China okuzza ensimbi era zigenda kukomezebwawo. And yesterday our PSST wrote to the embassy, our embassy in Beijing, to return that would be around 500, the difference between 600,000 and 61,000. So we are on top of the situation, and I don't think there will be any money that will be lost. It was just some miscoordination, and we are handling it. But the students are getting what they were supposed to get. Joyce Moliku, nga ye minisita w'ebyobulamu ebisookebwako akikkaatirizanga eggwanga lya Congo eryafunye ekirwadde kya coronavirus, naye ng'ate Uganda tennafuna buzibu bwonna era waliwo enteekateeka ze baliko okulaba ng'eggwanga lino terifuna kirwadde kya coronavirus. Coronavirus that has been confirmed in our neighboring the neighbor DRC. Madam Speaker, indeed it is true that one of the
travelers from Belgium origin, when he came to DR Congo, he was confirmed to be a coronavirus positive. And already we are so much concerned with our border with DR. The same measures we've put for Ebola previous, we want to reinstate. Nabosa Jauhara, Kora HTV. Eryo eggulire bwe lityo obweritambula wabulanga okusinziira ku nsonda zigamba nti abayizi bano abasobodde okubeera nga ssente zino bazifunye era nga omu ku bayizi akakasizza nti yafunye obukadde 2.2 mu ssente za wano Uganda. Kyenyinza okubeera nga ekibuuzo ekiriwo nti olowooza ssente zino wezibeera nga kituufu zasobodde okubeera nga zituuka abayizi 105 buli omu abeera nga yafunye obukadde 2.2 ssente zino zaweddeyo oba wakyaliyo balance kuba tetunafuna ripooti yonna okuva mu ministry y'ebyensimbi eraga nti ssente zikomezeddwawo naye ate okusinziira ku nsonda zetufunye ensonda zigamba nti abayizi omu ku bayizi agambye nti yafunye obukadde 2.2 ssente zino zasasanyiziddwa mu ngeri entuufu oba olabawo obukumpanya wakati awo. Ssente zino zigina zasasanyizibwa bulungi kubanga David Bahati yagamba nti abaana baweebwe ssente buli omu bamuwe ssente zalina okukola ki okuba nazo era ssente ezo ziba zifisseewo ze ssente zibagenda okukola ki okukwata bakomyewo. Kale mboozi eyo tujja kubeera nga oba oli awo twongera okubibatuusaako nga ebigenda okubeera nga bivaayo buli kigwawo tujja kuba tukibatuusaako sigala nga otwekuumiddeko wabula ewiiki yennyini eno NRM wakati mu kwetegekera akalulu akakamyufu akajja mu maaso awo era nga n'akalulu aka bonna ak'omwaka ogujja yatongozza oba yaleese kye yayise endagayero eno ekubiriza abantu baayo bonna ba members abali mu kibiina kino kya NRM saako n'abo abaagala okubeera nga bakiyingira okubeera nga bagenda beewandiise oba oli awo basobole n'okubeera nga abakadde ababaddemu abakebere endagayero zino bagende mu register amanya gabe gasobole okubeera nga gabeera validated abasobole okubeera nga baba n'enkizo eronda mu kalulu akakamyufu ketugendamu. Ekintu kino olowooza kigenda yamba kitya ku ngeri ku buvuyo bubaddengawo mu bibiina mu Uganda mu bibiina by'obufuzi kiyina ngeri kigenda oyambamu? Kigenda kuyambira ddala okusinziira nti ebibiina biina enkaayana ez'amaanyi nti NRM erina enkaayana zaayo abato balwanagana n'abakulu ekibiina kya DP abantu basiiba balwanagana buli lukya ono asobola okuddawo n'agamba nze ndi wa DP nze ndi wa NRM ng'onaamugamba nze ndi wa NRM naye nga si wa NRM naye singa kino kye baleeta singa kibeera kikoze bulungi omuntu wa NRM toyina bwogenda kweganira ki NRM kuba baba bajja kusoma nga kiragira ddala oli muki mu NRM. Ekintu kino kigenda yamba nnyo abantu okulaba nga kijjawo enkaayana zino n'abantu okusobola okukwataganwa bulungi. Kale tulabye obuvuyo bungi mu bibiina by'obufuzi mu ggwanga Uganda era nga omuntu omu alya enjuyi zonna leero ali mu DP enkya nadda mu kibiina kya NRM so nga ate luli nadda mu kisinde kya People Power oba oli awo. Ekibuuzo ekiriwo nti NRM eyinza okuba nga yazibuse maaso okubeera nti President Museveni mabegakaawo yavaayo n'alonda nawa agafo oba nagonnomola agafo aganene okubayimbi Catherine Kusasira ne Buchaman ebifo bino ebya presidential advisor kubeera nga bawabuzi ba mukulembeze wa ggwanga. Bwe babalondera sirowooza nti Kusasira yalina kadi ya NRM oba Buchaman yalina endagayero. Olowooza abakungu okuva mu kibiina kino ekya NRM ensonga eno bayinza okuba bagitaddewo okugezaako okwewala abaana bano okumala gabalyako ebifo kubanga bo be balina kadi naye ate ebifo balala ababitwala from nowhere. Ekintu kino
kigenda kubeera nga abantu bano abeeyunga mu bibiina bye bataliimu kuba abantu abamu bagamba nze ndi wa NRM naye nga mutuufu si wa NRM wabula nga kyabala abala ssente ya NRM nga bali awo balya buli ssente ya kibiina naye singa bagamba nti tutaddewo okwewandiisa kuno omuntu agenda kugamba mutuufu nze sisobola kuba nze okwogera nti ndi wa NRM nga siri kyangu naate okwewandiisa kyandibeerere kizibu nogamba nti nze sigenda kwewandiisa mu NRM butuufu nga toli wa NRM ekintu ekyo kigenda kujjawo ebyo nti abantu abeerambika mu bibiina bye bataliimu bajja kuba babiviiramu ddala era balekerawo okulya ssente z'ebibiina ssente zidde we zirina okuba ewatuufu okusinziira ku bubaka bwe nakafuna abulaga nti endagayeero eno erina wegenda okubeera nga eyambira Munnayuganda naddala oyo agenda okubeera nga agifuna nti wobeera nga ogenza abantu bonna katugeze oyina kampani gy'oyingiddemu okusaba omulimu nti endagayeero ebeere part of the documents ezolina okubeera nga okupresentingayo katugeze nga ogenda okusaba omulimu n'otwala CV n'oteekako endagamuntu photocopy endagayeero nayo ate ababaka okuva mu kibiina kye ekyenalemu bagamba nti nayo olina okubeera ng'ogissaako era nga erina engeri gyegenda okubeera nga ekwanguyizaamu emirimu kiwandiiko ekikuyambako okulwaninga oba okwanguyiza embeera oba ati ekyangungu tugambe nti bw'onaabeera n'endagayeero eno abanaaba n'endagayeero emirimu gijja kubanguyira emirimu tegigenda fuuka gyakaweerege ate siina mulimu gwe kyekwetaagisa kigenda kuleetawo emirimu kyenategedde mu kino nti offices nyingi abazikulira mulimu abazikulira nga bo bawagira kibiina kino ekya NRM kyensilowooza nti wojja n'endagayeero ng'eri part of your documents oze kusaba mulimu era nga bosi gw'osaba omusajja wa NRM ate nga gozze okusaba naye omulimu gwe oba opponent wo competitor gwe musaba naye omulimu talina oba azze nakakofiira kalandala sijja specifyinga naye nga si wa NRM ndowooza nti endagayeero eno enenge gyayinza okuyambamu okubeera nga ekwanguyiza empeereza kati kyandibadde kyabuvunaanyizibwa omuntu yenna okwewandiisa n'afuna endagayeero eno okwewala emirimu ate siina mulimu ate biki kyabuvunaanyizibwa tufune ekintu ekyo endagayeero teri kompaluzale ku buli muntu wabula egenda eri abo bannakibiina kya NRM nabo abaagala oba abalowooza okukijoyininga okusinziira ku birungi bye kirina oba oliawo n'ebyo byonna byogenda maaso n'okubeera ng'okisiimamu kwosinziira n'ogamba nedda kangende neewandiise mu kibiina kino naye ekibuuzo kiriwo kiri nti endagayeero eno singa eteebwawo nti eyinza okwanguya mu mirimu oba okwanguya empeereza katulowooze nti tejja kubeera nga ate ekozesebwa mu bifo birala nga malwaliro nti omulwadde okolebwako olina kubeera ng'olina endagayeero oba okubeera n'endagayeero kikuleetera okubeera nga okolebwako mangu gwe mu layini ne bakuyisa ne bakosobola okubeera nga bakuteeka mu special room katusuubire nti tekijja kubeera nga kituuka ku eryo se kubanga nze ndowooza nti wekiba kituuse ku mpeereza ng'eyo nti mu ddwaliro ogende n'endagayeero oba oliawo kirina engeri gye kigenda okubeera nga kikosaamu kubanga abantu abamu tebajja kujjanjabwa abajja kulekewabaawo abalina ekipapula kino bo bakolebweko so nga empeereza ya buli munnayuganda kale amawulire tubadde tukyalina mangi naye olwakadde tugenda kubeera ng'oba oliawo tukusiibula wabula gwe munnayuganda anyigiriziddwamu oba oli mulwadde oba olinamu obukosefukosefu nja kubeera nga oba oliawo nkuteeka mu ssaala ngamba nti omukama katonda asobola okubeera nga akunyiganyiga mpola oba oliawo osobola okubeera nga oba oliawo ate otereera nammwe leero weekend ababadde mu mbaga musobole mukulikeeyo amwe bali kubeera nga mutuuka ku buwanguzi abakoze embaga abaagasse nabo abayanjudde mwenna mwe bali kubeera nga oba oliawo mubeera nga mutuse we mutuuse gwalemereddwa ku mulimu biki byonna olina ebizibuzibu ku mirimu omugamba bugambi nti topawa yongera kubeera nga oba oliawo oteekamu amaanyi buli kimu kijja kubeera nga oba oliawo kitambula malidadi sana
Horizon TV ojja kubeera nga otufuna ku mikutu gisekanyumiza omukutu gwa Facebook ogenda ku Horizon Television so nga YouTube Horizon Television Horizon Broadcasting Media ku YouTube ojja kuba otufuna so nga ne ku Twitter tuli ku HTV Uganda ambadde Henry Stels ne munange Nabosa Jawhara munange nkujjukiza weeyongere okulaba HTV ebirungi bichajja tovaawo